Soul TV, amanya Lynn Paz. Every Wednesday sawanya tubera ku program Church Girl. Mungu ina abashula bangu gamaze sizikiza wanunawali maliza nkomyo ku Church Girl tubala musako mwena bwe bali nyo kutulaba mwe bali eddala kuba shows nyinji zibera ku zine sawa. Nenga go gama anti ze wanwe nasibi ya Soul TV always mukama abatu elo mixa nenga musho siri muzika dimune muganda wange Jessica. Jessica na mtevige manyaga angimu na wadete wanawakunda wakura ilo mtuwa senema zangu. Na Jessica, chesu samu. Odua lero badi kusanzewa. Muna, kikustamba samwe. Na njaga loko bazomo ya wamu kama cha kumye bulungi. Yeah. Nganchari mulamu wanangi. Echirabo chobulamu chisinga nesende. Buliwozu kukavote. Echicho natu chevadiza mkama. Yona ina jemusibe. Tuwa gala okubaga mati. Chachiga utuba tuingi deo. E, pia bia vinji. The three of us are very okay. We are very good. Actually, ngabo tuzenga tubagamba omchala Susan Makula Bujingo. Ajana mala na akola recap omuka insight. Na kuwa na gamba kati kino. Bwetuba nga tukuwa bizamu na kuza online. We bless the Lord for you guys. Thank you so much for watching Salt TV. Mwalonda we no gamba from free to air to DSTV. Era bwetucho bwetchika Olivia Kasange manya gange. Bible yetugamba train up a child in the way he should go. And when he grows, he will not depart from it. Tende kwa mwana. Mukubo eryo lyennyini. Right now we are speaking to the girls. Abana abawala, oyinza okubeera ng'olimbaza devo. Oyinza okubeera ng'obatolimbaza devo. Nga wavaayo, wefuga, wetwala. Naye, tubaddenga ku nsonga ya fair hygiene. Hygiene chinchikulu nyo. Obuyonjo bwo, enkwata yo, enekwata yo. Twakoma ku nsonga y'obulega. Yes. Netumaliriza nga tujimaze. Olunako lwali twagala tuyingire mu bisenge byo lini paz. Kisenge ky'omwana ow'obuwala. Twagala tuyingire mu kisenge ekyo Jessica na watu la. Ategesa atya? Lwaki mukola suicide? This is what we are going to do. Tuyingire ekisenge ekyo. Because okuvira ddala ku mulyango. Okutuukira ddala mu toilet eri. Yadde toilet luli twagikoonako. But right about now, ekisenge ky'omwana omuwala kale gwatulaba. Wakirese ku machanga kifaanana kitya? Bobanga wale sobo lili bunga bufana na vya Jessica ansuka za tunde. Nze katikamba budi de banange. Nze na bade ndi bize rwina. Obulili mbusulamu bwa obulili bwange. Bomu. Sina is still single. Kati obulili bwange ne we mbwala ko katira na bulesenga buli mu in a very irregular shape. Olunyiriro tutandisa na ro lugamba train up a child. Atira tugamba. Kasa. Ebigwate biraze ebibyo bijja buli. Ati no batugamba. Omwana omuwala ye mama we. Is that your mother? It's okay. Tell your mwana muwala gwe tuli mukusalira musango right now. Naye naffe Bible yetugamba nti enjiri kitala kya byogi bubiri. So tusale ewuwo nga naffe bwe tukolaki bwe twesala. Osobola osanga essaawa zino ng'ekiri wansi w'ekitanda kya liini tojja kisobola. But omwana omuwala ekisenge ekyo ye bwe bulamu bwo obusooka yo inner life yo private life nti bwe nfuluma ekisenge incense najja nakiyingira by mistake ekisenge ekyo kigenda kunjogerako kinene bwe nkwate kkubo nenyambala bulungi neneka ekisenge nagalale akiyingira kigenda kunjogerako kinene tusookere kusuuka. Omwana omwale osula otya mu ssuuka lumu bbiri ssatu nnya ttaano mukaaga olukwata omwezi. Omwana omwale essuuka oyina zisula mu bbanga ki? Anti kyembuuza. Batono tebamanyi. Osula otya mu lunaku lumu, ebiri, esatu otuuyana. Oli akuba mu wiiki bbiri. Ng'okola ki? Oyina zambula akaza ggulu. Anti agamba bw'ati nasuze ennaabi. Ndi singo. Sinnazannyako. Bwe nvudde mu kinaabiro n'ennyingira obuli. Sizannyira na mu ttaka. Ndi singo. Nasuze na mbusitokisi. Nambadde night. Kati amasuka gadugadde kinza tazanyi. Amasuka okudugala gwako si kwe kulaba ettosi. Okudugala kwa amasuka si kwe kulaba
ebisooto omalaba chipapi ngachikutewe oyagala omale kugeregeza omala kulaba malusu ngageto denedda okudugala kwa masuka omwana omuwala emu biri ekinene satu 3 days yoze suka ayo mpanise mpanise I surrender esuka yange sijisula mu 1 2 3 today yana kumeka wiki biri ze yange kuba wiki ge mazima esuka yange kuba wiki cheje twangala tereza chetu twangala tereza kasa ate single letter echo oliagamba si ya white. But now you think umano mwala tisi yansu ya kusuka ya white. Nola wa vyo vyo. Ateze ya white. Sula wanowe watu. Esuke njelu. Ekulaga iringa taulo. Ojisula moro alironga tuwa nabi. Encho roku viti. Oroku satugome njini obosu wala noku viti. Ogeno obiseko voti. Ogena kumunga obiseko daransonga. White ya alaga. Na ima suka watu wana kuzino colors brown. Alimobu mwuri mwuri wa pink. Babu zaabu zaabu. Katu ya gamba kanguleyo Jessica. Teri agenda jiraba. Ndi single mnyumba yage. Wenawa mfuruma mbikako blanket. Kumamu mbikulabu kuzibu entinga ngendo kwebata. Nganita lanjijako. Ani agendo kundara. Sina kwete gereza bulunja. Yagalo ingire chisenge nganita alatedi yiko. O ingira nga answapo otori nga ingira mchi. Mimi. H2O4. Esuka njeru. Ngabo yogende. Chitufu. Na ye chiteke mumutwegu. Ngabo ogamba nti nno sijja kwebakanga siridde. Kiteeke mutwego nti nnaku zange ssatu nkyuse suuka. Osobola okubeeranga kati oyina suuka peyemu. Naye yozaako. Abantu abasinga tetubutukanga webase ku mufaliso ogutaliiko suuka. Toyina kyoba tolwala. Nze nganzo toto tujja. Toto pale tujja. Okwebaka ku mufaliso. Nga tekuli suuka. Webaka mu nchafu. Ne wewunyirira. Kasa, kwe vude kwe uyirira kitufu. Nze okwebaka ku mufaliso omukalu. Obokwebika blanket enkalu oba beige kala. Nga tekuli suuka. Neba kamuziduga enja ne zitya. Veni Jose, tuyina suuka nga zitandikira ku mutwalo gumu mu kasanvu. Kubanga buli muntu tetujja gamba nti ogenda funa pay y'emitwalo 10. Tuyina suuka nga zitandikira ku mutwalo gumu mu kasanvu. Omutwalo gumu, mutwalo mutwalo. Bwobanga yeyo levo gy'osobola, okusobola okuuma obuyonjo bwo, nti buli nnaku bbiri ngenda kuba nga ziyeke suuka. Gula esuuka ez'omutwalo mutwalo, teri yagenda kugeya. Tuyina ttawere ez'omutwalo mutwalo, jagamba nti eyeetaano emmenya okwoza, ezitowa. Naye buno obutawere obw'omutwalo mutwalo, wadde weesimula nga tokaze, it is okay. Naye ojja kwesimula, osigaze obuyonjo. Mwana omuwala, tulaba abaana abawala, kale ekyamasuuka kyo. Gutusinza abamu gutusinze nchikiridde abaffe abebakako wiki naye tugenda kukyusa amu embodi letefa yonna nnaku ssatu kunnya waliwo abamu kyetufuula nti ekitanda eyo wansi buli kimu kasasiro engatto ezitukula engatto eziddugala kambade ensa abawala banange mu mpabulo muku wansi eyo tuteekeyo seefu zaffe oba wardrobe tugikyuse tugijje wansi w'ebitanda tukoze tutya kubanga buli baafu eziwerako nga si nyingi nti oli makabo. Yes, Jessica, oyina bafu satu. Onabira bucket. Oba onabira ku shower. Bwaba single room, does it guarantee you wansi w'ekitanda okufuuka kasasiro? Bade mugamba kasasiro. Bwaba mu single room. Otekeze engatto zo. Funa ebafu y'engoye eziddugala. Kale, ebafu bazizeera. Funa ebiveera ebya bbulu. Tereka engoye zo. Ekiveera kya 10. Funa ivere bya bulote leke ngoye zo bulirwo gama nti okunganyiza wansi wa kitanda jogendo okunganyiza pad jogengo okunganyiza bisowani jogendo okunganyiza buli kimu olabe biyenjo olabe meso olabe buli kimu ne munyera jja kuyingirire kuba mwaka fana nga eyo wansi gwe jotereka muzadde kale boyfriend achadde kasa batata ne suwani ze baliride ke mmere oli single yes nekati oli single oba single yini just kogenda rwala jotese buli kimwe kikyafu jogeno teke swani jomaze okulirako wakomyewo okoye ku mulimo vude ku salt okoyo ga nja joze eja botayala buli kotoka wakuzali mu katale mwana oteka wansi obo bubu enswera sibi ebireto buladi yanenga abana bawala basically nga tuvudde mu ebyo tuvudde abana basinga bateka nyo ebintu wansi w'ekitanda so ngotuka nze I think it was my mom yangambanga era yakitukubiranga nnyo ayagala okulaba kati fe yakitutiisanga nti emisota gisobola yiyo nejikuliramu naye nga kati right now nakakitegera kati nga tuli kusa she was just training you just training kuyamba ekitanda ayagala nga wokikuba mu tochi olaba paka ku extreme end engatto zino nnungi bwobanga oyina single room yes tugamba oyina single room bweti
oina engatozo, oina engoyezo, oina kesiyo. Engatozino, tosobola kungamba nti ekitanda gwali mu single room. Ogula ekitanda ekimalayo single room ofaache. Gula ekitanda ekijja ekikumala. Manya nti space yange njidividinga bwendi. Wali buno obubaawo bwalayisi. Tusobola funa akabaawo n'okakubaawo. Nomanya nti akagato kange kamu biri busatu nkatadde wano. Ennaku zino baatuleetera wardrobe ezitali yo drobe. Buti bwe buti obuyimirira. Weefiriza ogule yakati for the neatness of your bedroom. Kati ensonga bwe tuba tugivuddeko. Katenizo. Kateni kasa. Zimala omwaka mulamba. Enfufune kwata omwana omuwala. Kasa ne kala nkulu. Kala omuwala. Kitufu kala nkulu. Naye tusoke tutunuulire nti kale wafuna za maruni. Kala yekulaga nti eddugadde wate nadugadde. Maruni tosobola mwagala nga yakutte enfufu. Tosobola. Mukwate enfufu ne nabubi. Akwata nazimbako nabubi. Tetuganye sente ekonome na biki biki ndi singo na bikoze bitya bitya. Naye bwo osobola okufuna ezikyusa enviiri buli mwezi. Soka weekoleko bino ebintu ebyanguwa. Kateni ezo zibeerawo omuntu. Yesa agamba nti nze ndi singo. Tekikuwa garanti kubeera nti togera kati. Kuba ne neighbor kulaba. Osobola okwefiriza olunaku. Nozo zaboza only. Good. Zoze zigolole zizeeyo. Kube enfuufu ku madirisa. Ya madisa negakwata enfuufu akasonda ku kasonda ku buli kasero gamba ikichu nzenyiza onyiza biki enfuufu anka sene zeyandi kuzemu kati niendala ali naswala mudwaliro bwe buzibu so longosa amasuka ago still longosa katenizo kasa bana toyogedde banange abana abawala taulo kasa osanga tole omwana obuza eno ya muwala ya mulenzi kwa batugamba nga nti abana balenzi abayonjo nga bawala nayo gisanga nga kala ya chuka kati zibaza green kali kameti bajagula black green kwa hiyo zivamwe ze dakala bichi bichi maroon blue na ye ne chuka neva mu green neda mu kale sina brownish banange nga ina mixed colors wezo gaya bayali abimuli wanu waliwo black wanu waliwo chipapi cha gold wanu gundi no mubuza etawulo ojesimuza kumala banga kuna gaya siya taulo wiki ekuba like ne chambe ya wiki ojimani echangu che kino ne bunnya ne wesimu za taulo enchafu obuuka buze ku skin che kiringa pillow case ne bwono naba nozo muto ku pillow case jomaze ko wiki obuchafu budda ku skin mumaliza mulaba bi skin tebwa ko bintu skin yerwala naye tawero je No, biringa ebisente ebichi ebisente sibisente siru solo siru umu oli abo boto mulimu endwadde za skin nga basawo bagamba zijana buchafu you do not deworm yourself, you do not wash your clothes, you do not clean your bed sheets also bilachi skin eri glowing ngo omuntu kyemmanyi neche nawulira oluumu luva kubango oli muchafu ni watu gamba gundi yansize oluumu gundi yansize obutebikola luva kubuchafu era yenalu nina nacho sente kawane kawane to kawane kabubuka no chuka ko bwoti kubanga kati wova wali kuluumu ne rega tam combination nade manyo mulabye ko oluumu ne basweet kasa yoyo mwana kumulenzi omuntu ayinzo kireka naye omanche kitegeeza ne disrespect ne kitibwe kitajanga oyisa ku muntu na chuka bwati agamba let me be open enough kasa tuli ku kanisa omwana wa kanisa akuita ako na banange ngava mazina nganyirira sigwe musana yasize omumwa ha ngaina shana naye bali gato koma bwa yafukibwa kama foto nedda mutsoni wasiba koma ako omweleza akuita ako se nojo buza deodorant tezi yo oba
muweleza zina mazina katuwebaza mukama amuyimbide amuweleza wina yona na yo mtu gwoise kachuka na gamba existanga ali bulala ekitofu ne mane muganda tusala omugambo obatu bwogerako mutije mutugamba this is it atamba bakambwe abantu abamu approach inzo gana naye omuntu okubera ngo wunya kirimu ensonga iziwerako okuunya olusite kujja nti lwakuba tokozesa deodorant oba perfume okuunya olusi buba bulwadde nga you need to address this sickness so bona bango kozeseza natural remedies zonna nga ziganye genda ko mu dwaliro then bwekabanga si bulwadde waliwo abaana abamu nga kabuvubuka that is natural so kolindeko katono that is natural nti kabuvubuka weerongoose naaba naye abantu abalala nti nonze bwentuuya na mpunya kwatira ddala ebintu ebisobola okubeera nga bikolako kubanga ne bwona obwanga obunya n'okwata perfume n'omukozesa kigenda fuuka kivundu ogatta okuwunya akamwa ogatta okuwunya enkwawa ogatte n'ekivundu kya perfume so perfume yenga ye talina kyakutasa ku kuwunyako abaana abawala mami emabegako awo twali twalina sessions emabegako awo yatugamba nti ebintu byesobola okukozesa byebino natural remedies kwata enimu enimu ezo zetugula eza bulijjo gisale wakati you can either take a mo osobola okuteeka mu ono bamuyita batya baking soda baking soda mulungi nnyo osobola omuteeka ku nimu noyisaamu bwoba baking soda is between 8 and 10 akapaketi kanene bwe kati bwoba tolina baking soda sana enimu wakati giyiseemu emisa kumacha ekiro ojja kuba bulungi okusinzira kubasawo bagamba nti ekaza okukaza kwayo it is not in those areas enkwawa zone weziba nkalu twebaza mukama te ugenda ozagazaki kumanya kintu yalandi health nomba mukwano abayeralikiriza gisayo kumacha no regulo enimu bomalo jikozesa togamba nti ate ngenda jikozesa njitereke njikoziseko nechiro tokekereza nnyo ku kkootyo gyokoseza ku maca gisuule gyokoseza olweggulo gisuule ekirala twewale nnyo perfumes ezireekaana nga tewesiga buyonjo bwo oze weekubye perfume ewogga n'okuva ennamayumba paka nakedde bw'oyitawo bamanya nti kasa naye kati perfume engeri gy'otalina buyonjo bulungi yegasse n'oguvundu n'omusana omuntu akyuka n'agamba kimotoka kyakasasiro kyekiyisaawo tekatigwe musana gwe mungi so byonna nga tubikola byonna nga tweyonja naaba kyusa obuleega shavinga kwata ebintu ebiri natural olongoose enkwawa awo jogattirako ka deodorant byonna tubyogeddeko yes twogedde naye ngenda kwerongoosa naye kintu kyabikanga ekitali serious naye nga kyaddala abaana baba tetumanyi okulongoosa kuno enjala nazo kikulu enjala kikulu kikulu enjala empanvu tolinawo kakasa ongambye lini nkolerako ku juice ngalina enjala zange ziva nzukumu yenu onaba short anti myonjo ne juice kwekole that alabika ali fine ebintu ebikwatagana n'ebyokulya enjala ziyonja ne bwe ziba mpanvu zikute kati myself nyakoya jaga hii kogea kunja na we inampavu nso kole njala nga manyi nti ngenda ku show lwalero era bwe namala ngenda vao kwa twafuna stick on nails ngenda malanzi jeko obe wiki sigenda fumba sigenda kola chinchu na chakunywa ninga kati ngenda zikola bwe mba ku show ichukomia one gwazi koze ogenda kutegekera abantu ekyokulya anti kati enjala z'omwana omuwala olabira kulini sandi yagadde yes, nnyo zibeere nti nno yensonga one omuntu omuyonjo yenna nze nali ndabyeko maama waffe bw'aba alina byagenda otegeka azikwata n'azikuuta bwatinazikuuta bulungi kubanga ekireetera enjala ez'okuba enkyafu bizigo bino ebintu byetukwatamu n'oluusi n'onaaba sabbuuni n'ayingira mu njala bw'oba ng'omanyi nti njagala olabika obulungi naye nnina ebyokutegeka kwata ka brush tekina senya enjala kankiyite kusenya njala senya enjala tubeere nga tutambula bulungi kansuubire nti tulina kye tuyizeemu ng'omwana omuwala oba ng'omwana w'obulenzi ng'olina muganda w'omuwala
Bwaba doso kwangolaba osolo okumugamba piki byetusomesezaako tukiza mukama nti tujja tambula bwetutyo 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 fenanga tuyiga kuba nafe tuyiga sintumanyi nnyo obaki nafe tweyigirako fefe nyine Jessica bayete ensonga kasa naleta ensonga nendeta ensonga mwafuna kyayigirako naye nga tetunagenda ko mu break nnyogero bajukiza nti church girl show every Wednesday sawanya tokyerabira ggwe abaddeko gamba munne omulala n'omulala agambe munne katuneko break katini bwe tukomawo tugende mu skilling era masao tugenda funa ne mukyala senma club jingo nga ina kyatu ate mukumulamu okwafa okwa bulijjo ngera bulijjo tubeera mu party yaffe ya skilling tukyali ku cookies oyitaga nti ate kati batukomyawo abakola batya paka nga tumaliriza n'olwaleero tukyalina omusomesa waffe kasa olivia ku nsonga ya cookies akyatwongerayo okutuuka nga ziyidde gatuzirabyeko fenna musomesa kasa tukwanyiriza nate kandi we twakoma ingredients zo na twaziteekamu amaunga flour amaji whatever vanilla essence ne baker sorry not baking powder baking powder ne baking flavor tetumwetaga icing sugar then ne butter wafe twamaliza tukomewa nga tumixinze era lunako lwaleero twagala kulaga nga tugenda okufumba twagambye nti no twetaaga ekiyitibwa oven oven yaffe waliwo ovens za mirundi ebiri there is a mini oven and then there is these other big ovens so yonna yona gy'oba olina ebe esobola okubeera ng'ekkolera mini oven kyolina okumanya nti neetaagako timer era timer yekuyambako nti cookies zange zigira mu ddakiika meka so cookies zaffe tuziwa from 15 to 20 minutes ziba ziyidde then oven bw'osanga ng'eyina buno obuntu ebejja kukola bulungi kuba heat kano kakulaga nti ono heat ava wansi wokka bw'oteeka wano heat ava waggulu bw'oteeka wano heat aba ava waggulu ne wansi ono wansi na waggulu kati kano kakulaga nti heat ava side emu eno mu mbirizi then kano kakulaga nti heat ava mu mbirizi zombi so depending on what you want fetwetaga heat kuva waggulu naki na wansi so kekano kana akalala keka kuleta temperature bwe tubanga tugenda fumba cookies zaffe home zino home appliances oba home ovens tubeera tufumbira ku 180 kuba zote ziringa ziri eza commercial ndi zifumbira ku 120 150 zo ziba n'omuliro nga mungiko na zino home ovens tutera kufumbira ku 180 so bwe tuti bwe tutandika nti sorry eno byonna ebiri kuno ne kuno kwebiri ebikola bye bimu not automatic okay ezimu tezina timer endala tezina fani kati tetusobola kudda mu kyagundi kya oven so abakozi bo baba bakoze ekintu ekyenjalo waliwo ezina fani waliwo endala nga teyina fani endala ng'eyina ettaala munda ng'endala teyina ttaala munda but the main thing is the timer the heat and then the temperature kyekiba kisinga okubeera ekikulu so newo poweringira ono nti ono yange ebeerako so wano tuutuno bwe tuba tetunatandika teekayo cookies zaffe we preheat our oven at 10 nti tu preheatingira eddakiika 10 preheating is to make the oven hot nebuguma era meteekayo cookies nga binyogoga byonna bibeere nga tebikola so twetaaga temperature yaffe ebeere nga eva waggulu omuliro nga guva waggulu ne wansi so we wano then ne wano neteeka ku 180 bwe tukolera so I believe this is our switch eroba egenzeeko kati wano watadde ku 10 minutes egenda preheatinga kikuyambako nti mu 10 minutes mama zo mixinga nga maze n'okusala kuki zange nga ngenda kukola ki kuteekayo so this is done katika tugende ku mixing yaffe nga oven bwekola tewaliwo science menya kubuuzaako nalinako gwe nalabako nga ina byakola byali bya cakes naye nga akozesa akantu kano fetoka tetuketaaga keeki eba yeetaaga kuba nnyo wano tewetaaga yadde okuba kantu tuketaaga ekitegeeza bw'oba okalina well and good bw'oba tokalina it's not necessary keeki yakuba nnyo abamu bagikozesa n'omulawo so tujja birabyo nga tugenze mu keeki but for the cookies kwata bakuliyo nakugambye n'abengalo this is what we are going to do very simple rub the rubbing method nti mazo mixing ebintu byange but ono atuyambako
chechiri chenaga ite tweta agama ziyade. So our butter is going to do this, the vanilla essence is going to give you this, the eggs are going to give you this. O making a shu anti mpreheating the dachika ziri meka kwa ziri kumi. So I'm going to use my 10 minutes bulonji. Ugena tereza uli ni kubanga ugena kolo ugo kwata kata na wokonichi. Omulaya kumulundi chetuliko chetunchituwaga nti tugenda kubakinga. Kanjite baking cookies za fe. Zetuba denga kukuwa mshu za fe zizo neze mabega. Erange saa wazino bali mukola chibaita okutabula. Solo okufunamu chetueta aga. Otuatandikide wabadola babuonga. So right now otandisa okulaba ekintu ekiriki ekiri solid ekyawamu nti tekikalubanga nga n'okukaluba naye kigonda nti kisobola okuwa ekintu kyonna. So when you get here emeza wagiyonjeza jam, you need to have a very clean environment while dealing n'ebyokulya. Ebyokulya biri abantu bali very sensitive ku kintu ekiyitibwa ekyokulya. Engano yogimala mbulungi mu bakuli n'olyoka. Kitegeeza musomesa sijini atateka luba nnyo. Engano yako kiteka luba. Oh. Weekalubira wapimye ebintu ebifu. Ate ebeera egonda nnyo ng'erebera. Era ne bw'eba egonda nnyo wapimye ebintu ebifu. Kitegeeza erina kubeera wakati kati. Nga bw'ogira. Egonda nnyo, teka like luba. This. Nga tekwatira. Teyiika, teka luba. Oh. Yes. So, kansubira omulabira ku omulungi kye tuliko tuli wamu tutambulira wamu nga kye tuliko naawe kyoliko era nga naawe engano yo bw'ogikwata bw'oti ekola bw'eti bw'eba ekola byanjawulo ku bino mbadde nsaba oddemu obitabule mupya ekirungi ingredients zonna zirina n'ebipimo byonna wabifunye. Kino ky'olaba we are good to go. Very, very good to go. Chintu changu nyo. Okube iranga, okozechi. Ngojima iriza. Erabo wete gereza. Teri tukwa atira. Bosanga ngechari sticky. Chitegeza wapimie ebipimo. Either nge waliwe chisuka kukuchine wacho. Obanga waliwe chili lesser than the other one. So, cornstarch wafe. Liburundi. Liburundi nyo. Cornstarch wafe. Oyuwa wo katono. Like that. No colored. Just to have a dry surface. Yebebe kolachi. So this is what is happening. Nti ku dry surface yange wentadde. Newe mba I am rolling. Tewali wachi kolachi. Tesi galida ku wokolida. Hey. So this is the ngano that we have. Those were jida. Hey. Tumika wano. The mixture. Ah. Opayeyo. Salamu peace, chikwangu yi. Kasa sobola suna. Zabaino wangu. No kusuna sobola wubanga chikwangu yi. So, bobo rollinga, o rollinga cookies ino. Singo chibochi gende rengano ya fegonda. So, omubiri, omutone nyo. Gute ndingo kusiri ila. Netu cookies totu batutini. Na yo omubiri, oguli reasonable. Omunene obo ogulia omidiamu. Reasonable. So olaba thickness yange eno jennina. Nti maze okurolinga kwata kukikata nyiga. Good dem. So maze okusala yo kuki yange eyakamuli. Okiraba kino kyekola ekwatira. So kitegeeza wansi nja kwongerawo ka starch akali akakola ki akeetaagisa era mba ngenda jijjawo. Ogiseewo. Yes. Kubanga bw'etandika okwalabira omugaso gwa cornstarch. Bw'etandika okwatira eba tejja kukolera. Ne kano ka rolling pin ko osobola okateekako ki cornstarch ne kalema kubanga kakwatira. Nze mbeera ku ngano yange waka nsobola okukozesaako. Ye, osobola okukozesaako. Kata yaffe. Sala nange. Sala. Omubiri gwe guba guli reasonable ng'osala. Ah. Nina shape yange yiyi era nenkosa akantu kange nenjijjawo. So this is one of the shapes nti nina eno osobola ofuna lina waliwo katre mweyugundi eyo mwalimu katre akakwaiti kaka katono kaka naisaako kaka
Kawa katono na ishape yo etandise okubanga ifa. Kati ko kino kyenda yimusomesa omuntu enanga akola ino kubana akatawulo. Kubanga ola ko jije yo bubi. Che wandise ka serviette. Okulongosa bomala teka ko. Na ijukira twa preheating ze dakika za fezina atira okugwayo. Sala. Buli ronyi gabwoti. At least nyenya amukatini. Eya ngo kwaula eno ye yawule kuchi. Jinyenye era nojayo mpola mpola katika na akasigaddewo jukira ono ya ina kantu akatono osobola okusalawo n'ogamba nti kana akatono kansazi sekana obutafeera obutabeera nti ogenda kudda mu kintu ato kiddemu olina shapes zo ezenjawulo n'oteekako so funangano yo ddamu kolaki kanda kozesa obwangu ebisobola okukozesa ebugumuli etwali tutatu settings ebugumuli afe twali settings twetaaga tubere nga tuteekayo ko ateera nga mwino show tugenda kulaga kuki eziyidde towaka tugenda kulya mwasi aya fa balungi wano wetuli katusubye tambulira wamu tetuna go tulese mabega wetulese mabega oddayo mpola mu notes zo nogoberera nga bwe bino okutambula tusofu na results ezikwatagana. Musomesa ali mu kusala kukizi oba shapes ezenjawulo. Buno bukata abantu amasolo tunuira ka shape kanaga nga kalinga biscuit. Chemba denzi jako musomesa. Buno bukata busobolera ddala nokukolera ki? Nokukolera biscuits. No shape nga bulungi. Jessica katu Christmas tree kaje bali. Kanyumye ati nandi ka kaje. Naona kati manno kati ni kazibu. Oba gwe mtuma kwa Jessica we gukoma. Ngo gwe gwali mgwa. Oba gushi ali mgumu. Ojawo gently. Sasa ko yamba ko wan. Nyo mwenye nti musomesa. Mama mama fe abo mchale eyo. Abasala pan. Nyimba labye bakola webati. Kitegeza omshwachi mwangu ile. Bwetutu nuhida oveni ya fe, obude wafu wa preheating, buwe deyo, dachika za fe kumi, chite keka akade kwa ulide, chite geza, ngenda kweta ago kolachi, ngenda kweta ago kugula wo, nzijeyo pani eno, oveni ebele yocha, kweta agaka kwata eno, jola wa deke eno, kwetu gendo okutuza. It is already preheated, ekola bulungi nyo. Abantu abamu baina kye tuyita baking sheet kaba kapapula ketutuuza oluusi kuno. Naye bwe batalina baking sheet it is very okay otuuzaako butuuza cookies affe. So here we are. Musomesa. Kwako kapande tuteekako oba buto oba ki? Toyina choyina teekako. Already your cookies are greased enough. Hey. Kati so zijja kwefumba. Zo ngazo. Omaking sure nti otaddeko ezili enough. Nga siza kwenyigiriza. Toteekako mujjuzo. Toteekako mujjuzo. Shekuzo ziba zijja kufa. Kati so oteekako nga zewadde ka space nga kalungi. Nga shape tezigenda kola ki. Kwonooneka. Okay. Tumaze okuteekako loti ya fesoka. So. Bagiyita loti. Lot mu Luganda oba omulundi gwaffe ogusooka a very first lot so I am closing nzizayo ku timer ndi nabagambye dakiika 15 kumeka kwa 2 so bwomalo settinga timer zigenda tandika okukola ki okufumba eno hiti yaffe yasigaddeyo ku 180 okay. Bino bye twasettinze byo bisigala bwe bito kati timer yaffe ntuddemu 15 erimu 2 yino wano mwabiri. So you keep checking these cookies. Di oluso inzo okuloza nti no oveni yange heatingira kweyo kweyo temperature neberange temperature eri waguluko. So you keep checking on your whatever your cookies nezilema kusirirako nezilema kubiranga teziide bulungi. Kati katujirenga tusala cookies endala nga bwe tukola ki. Nga bwe tulinda zino. Musomesa ntuza byenkoze byebyo. Musomesa, zemba densa batukoleyo okunga tukozesa kagirasi buno obukebe bwaffe obwewaka.
Kubanga muno tukozesa. Kino okoze chinene musomesa. Buno tebiri ko modernization. It is just shapes. Just ngogena kuchusa design. They are just shapes. Suppose garment yagala cooking ya round. But tekuli konti ene iriche. Eri modernized. It is just the shapes. Abali ewaka. Tetwagala mwekwasi. Chikopo chidaba. Plastic. Kagiraso karaba bwebuno bwabulijjo. Tubera n'obuntuntu obuli awo obwewaka. Osobola okuyiya shape. Kino foko gye twabagambye. Nti bwembanga nsazisize giras bwenti kuki yange egenda kuvaamu nga neetoloozi ndaba kuki mupaani bwembanga nina kana akashape nsobola okati like use things that are around you nti kisobola okukukolera kati katujjo ekikolo kya kukola bipimo ebyo byennyini ebituukirire then ne ingredients entuufu ndozolaba nti kano kampadde shape nga nnungi kiri kye nabagambye nti fork esobola okukola design. Producer ogalengera ndi nsobola teeka amanyoga foko nokaniganye mabali nyiga ko katono kwanga bono onyige nnyo kayinza okukwatira wa eri wansi notuko kajjawo nga tekavaawo kuba obo kanyigidde wansi kuki nekakwata ku body wansi owakoledde shepu yange jennina ye yakano. Anything that is in your space was able to fold. Any mistake is a design in Munang. Naigwe atuwa wa musomira. Dabo wangi, dabo wubu. Kati, ekintu chona cho ina. Just go college. Nzema de bandika kwa hiyalia. So, meaning, nti mfunye kuki yange. Na yenga nsazisiza girasi. Oino kubango olimwegendereza. Be creative. Nsazisiza girasi niteka yo bunyo bwa foke na. Jessica na yoyo. Agande ndoza bana amugula ko bagule eziliko Jessica tetugambe. Okay. Nesa chino chenko la chikirizibwa. Ekyokukola okotawo eno yasigadde once. Tokola okota. Oh. Kubanga akambe tojja kesi ganyo kubeera nga tekavaako buntu. Then ne wansi. Ojja kutuuka ogitunuulira. Nga wansi, joja wansi, nejolina, nga yakala andala. Any design you feel like. I've even seen cookies, nga ziri ngu obwana, nga ziri ngabu baby, nga ziri ngabu dole. Alright. Abaya fabalunji. There's no design zemula ba wano. Eno ya Jessica. Eno ya Jessica, banna, ebu student. Yakoze ka Jessica akato. Simonyo wa producer, okalaba bulunji. Yakoze, akulikeri nyandamu tebi Jessica. Then nenga design tujineyo this no ayiza ngomuyiya yena wabera naye kati cookies afe wano wetulaze ziide so oven yo turn it off gwoje jjako baye jjako yoka bweba bweziba ziide nga tenne jjako jjeko olyoko gulewo onzo kubanga ezisirira oba olusinga time waji wadde nnyingi atenga zo ziide so tujjeko oven yafe ne kukiza feze twasose okuteekayo kakati musomesa tosembera kana kantu kocha nzikiza ofumitamu neenda nedda tofumitamu katinda abantu anti ziide ne munda it is already golden brown kastazi chuka kala mulabe wa form runji kakala kokola beko ka golden brown kubanga eno jiraba era difference oziraba eno jirange ngano mbisi eno jiraba ngano nkalo bwe nkwata kwatako bwenti mpuliranga waliwo enjalo wakati weno neno just ina kubera careful nota kwata kuchino chino chiplate chocha ila chochira dala so emeza yafe edi very clean nti already tubadde ne wetukoledde wasongoseza wano do zero olaba ne wetusimula one white wasigala wailionjo so pick off so ojako ngawegendereza notale majisula okubebe iyo cha kumenye ka shape iyo nevachi nefa nayo mtu yena wabayi na trenga wakoledde walaba wafunda asola okujoko nga wateka ku tray uteka mu tray olusa bamwe ateka mu mixing bowl ye walwa bayina mixing bowls ezenja ulo akati Jessica kanoka akozeke kanike babagambye bojako ajukute najisula usuzi ejayo cha hizo kocha so
Botuni la kukizi zafe. The other ones are ready. Zino, ze tugenda okwera nga tukolachi. Nga tuteka. Awala ibafe, tugenda kuteka yu mlundi guwa. Kwa jise roti. Tuteka yu roti ya kubiri. But, wetuli, cookies ziwede. Yes. Cookies ziwede. Ingredients tukujukiza mkatono. Ndi tuine ngano, tuina blue band, uwa prestige. Tuina amaji, tuina amatagali option. Agobu unga, tuina vanilla essence, uwa vanilla flavor. Ne tubeera ne icing sugar. So, ebintu ebyo bitono nnyo. Cornstarch tetu mixingamu, just atuyambako. Okubeera nga tubeera ino kubeera nabyo walinga anakola cookies. Then ne cookie cutters zo. Okubeera ng'ofuna bu shapes obw'enjawulo. Kubanga buli lw'otwala ka shape ak'enjawulo mu katale. That is how people get attracted to your cookies. Waliyo mulage yayinza okubuuza nti bannayinza bino mbijjawa bye mukozeseza. Tukugamba bugambi nti bwegenda mu kibuga naddala ba mu kikuubo obuuza bwe batunda ebintu ebya bakery w'oyinza okubijja tetuna dduka lye tunaga nti lino ly'oba ogulako omulabe fubadde mulabe mulungi nnyo okuva gye twatandikira oba okuva gye twatandikidde okutuuka wano we tutuuse zezino cookies zaffe nnungi naye mbadde nzatuzipakingeko kati ne mu buddisha oli alabeko. Hey, tuzipaking yako na indo za tuja kuna tuzijemu kubanga. Bozipaking nga zocha. Bozipaking nga zocha. Tezi kola blonji kwa jikiro vero genda zi siringa. Atezi tandiko kubela nga zikolachi. Nga zile ita. Tugenda paking yako. Umlebe kumunji alabeko. Chichiche tukoze. Ubache tubade tusomo kuva kuntandikwa. Iskateka munga. Nenga tewela bidanti. Church Girl Show. Ibele every Wednesday. Sawa nya. Tuwea tulimudilo leo nga tuwa tudeda. Nga tukugambe ebintu ebyenja ulo. Tukusomesa. Ebintu ebyenja ulo vyoga anti. Chumbade si chimanyi. Mwango wado chimanyi. Tuwe baza mkama. Obo yongela kukuhiga. Kwa kuhigate kukoma. Well. Yeno results zezino. Oba makungula. Tunta makungula. Okubaje tuwa taandikida. Mbye mbye tufunyemu. Mwe wale kwela bala vibalunji. Katugene mkumula mkatoro. Abalabi bafabalunji, ochali mu program The Church Girl with Makula Insights. Nga nolina kolwa lero, ndozo bila ba changes ebipya bingi. Nenga bina bina tuyongede moku banga, tuongede moku banga, tukua chinta bulikansu. Bilo inacho ize, olwa lero nga bakusomesa, abana bawala, abo mu Church Girl. Olwa lero, njiagala tufune role model, nga abana bawala. Oba omuchala, gwetuba tulabirako. Na yengo mchala ya agenda kubava mbaibuli. Mchala gotula bila kochitegeza. Tu inache tumuigida ko. Siku just kunyumirwa. Na ugamba oba nange. Deborah mbaibu ya liwati. Gundi ya liwati. Mchala inagula wa mbaibuli ya wandiki wako. Yakole bibi. Ye somo katonda liyako watoleke kwate elio. Ekube elio. Yakole bilunji. Ate kwe kuiga. Kogendo kufuna. Na wosobolo kubanga woyongida ko. Nofuko mwano mwalo wa manyi. Obo mchala wa manyi. Olwale role model wa femu Bible, tugenda kuogera ku mwana omuwala obo mchala aitibwa Mary. Mary gwetwogera ko ye Mary, the mother of Jesus, our Lord and Savior. Mary chiche twagala omuyiga ko olwaleero. Bravery. Omuchala oyo yali muvumu, na ye tekitegeeza nti yalina kutya. Kubanga tulaba, tugenda soma ku Mary, nga tuva mu Luka esulemu. Botanika ya kulunyiri olwa birimu omukaaga. Malaika Angel Gabriel bwe yasinkana Mary yamugambe ekigambo do not be afraid. Ekitegeeza nti Mary yatyamu naye namukamfatinga namukakanya. Yamugambe ekigambo ekirala nti you highly favored. Olabye okuganja maaso ga Mukama. Okuganja maaso ga Mukama buli wetufuna okuganja maaso ga Mukama. Atuwa obuvunanyizibwa. Abasingo inzoloza bwoganji ofuna sente. Neno nobo obuvunanyizibwa. Kubanga sente bwazikuwa. Chitegeza akwesize ofune ebintu byokola. Na yate waluo chasobolo kuwa kubulamubo. Jetunaita a calling. Jatade kubulamubo. You've seen favor before the Lord. Kati andabo lwalero inzo kubanga feveyo gweteweti se Jesus. Gwe feva jola ye maso ga Mukama akwesigisiza maka oboli mchala yo married akwesigisiza abana atabala abawadde ne businesses abawadde positions omwana omuwala atulaba obo mwana omulenzi oina woli with a talent oina ekirabo abalala kibatalina ekirabo ekyo kitwalenga Yesu Mary abakazi bonna bonna baliyo era
Lwachi Mary. Echiraga, she was highly favored before the Lord. Kati echirabo cholina, oba position joina, assignment joina, calling joina, katonda chona chakwe sigisiza, chechimu echiraganti, you're highly favored. Nganku gamba, do not be afraid. Totia, kastaba nga yakuwa de okuiti woko, yakwe size, you can do it. Njagalo were brave nga Mary. Ebimu ebituletera okubanga tutya, byebintu ebimu bye twayitamu. Oluusi bwe tufaanana, oluusi bye tuwulira abalala bye batugamba nti bino tetubisobola, oluusi ne wakigezaako ne kigaana, n'olowooza nti tosobola kubanga olina we walemereddwa. Abalala tuyinza okulowooza nti tetusobola, kubanga tetulabangayo omuntu yali akoze kye tugenda kukola. Oyinza okuba otya ogenda okusaba omulimu ogwo, otya ogenda okola combination, ogenda kuingira HSC, oba olimu HSC, you're afraid. Ogamba naye teri yali akoze engineering mu family, teri yali abadde musawo mu family, oyinza okuba oyagala nagenda bweru, teri yali agenzeeko bweru, oyagala kusaba visa, teri yali agisabye. You're going to a new school, you're afraid. Njagala okuzaamu amaanyi okugamba nti do not be afraid, you are highly favored. Era Mary weya, malaika bwe yamugamba, Mary nakiriza, naye ate okutya kwa Mary mmanyi we kwali, yagamba tamanyi musajja yenna. Kinaasoboka kitya okuzaala omwana wa Katonda. Era bw'osoma verse 34, then Mary said to the angel, how can this be since I do not know a man? Mary teya yakiriza ovunanyizibwa naye n'atya. N'abeera ntya n'omwana olubuto nga sirabanga ku musajja. Malaika n'emuddamu. And the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore, also the Holy One who is to be born will be called the Son of God. Buli lwotya, njagala ojjukire kino. Bw'osoma 1 John, bw'osoma John chapter 4 verse 4, nze nabikudde odda wagamba, you are of God, little children, and you have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. Bw'otunuulira scripture eyo eya John 4:4, n'otunuulira ne Luke chapter 1 verse 35, zifaanagana. The Holy Spirit came upon Mary. Now, enjawulo eriwo, the Holy Spirit is within us. So we have already overcome. Okutya kwonna kwonna kw'olina, njagala emabega wo, buli w'owulira nga waliwo okutya okuzze, gamba, he who is in me is greater than the job I'm going for. The visa, the new school, the children, abakubulinga bonna, chona chona chofe sinze. Manya, the one in you is greater than that situation. So totia, do not be afraid. I want you to be like Mary. Emulate Mary. Be brave. Assurance joina, nti ojja kuwangula, is because he overcame the world. Atoye ya overcoming our Lord Jesus Christ is in you. So olunaku olwaleero, kyenjagala omwana omuwala oyige kwekubeera brave. Face the world. Being courageous, tekitegeeza nti tewali fear. Oba fear nti, but Susan, maybe you're so brave. Oluusi ntera obiwulira. Tekitegeeza nti sirina kye ntya. But this is what I do. I make sure nze njogera nange, nembulira n'omwoyo wange n'emmeme yange nti ali mu nze w'amaanyi okusinga kye ntya. That's one. Number two, focus on your goals. Amaaso gajje ku bino by'olowooza ebigenda okusomoza ebiyinza okulemesa. Look at what you're pursuing. Ky'oba otunuulira ogambe ekikulu ntuuseewo ntya. Bino byonna ebijja ngenda biyitako ntya to get where I want to be or where God wants me to be. Abasinga tulemeseddwa okuweereza Mukama because we are afraid. Tulemeseddwa fear okukola kye tulina okukola because we are afraid. Even some of you girls are afraid to get married. Otiachi, maybe I'm not perfect for this man. Let me tell you something, my sister. No one is perfect. No one is perfect. Na ye, Katonda buli muntu yamukolera omuntu we, nga a woman will perfect the man. Yeah, because we are the rib. Kati Lucifer joina n'ogamba navako mu relationship eri, nibangamba ndi mukazi mubi, ndi mwala mubi. No, this is a new chapter. So, olunaku olwaleero njagala kugamba golokoka yaka. Bible bwetugamba. Na ye,
I want you to emulate Mary. Mary, yes, was afraid. Nebo ya malo kutegera nti moyo mutukuvu alikubula muwe. Teyatia byonna byonna abantu banayogera batya. In the Hebrew culture, omwana omuwala bwe yafuna ngolubuto, nga tebannamuwasa, yabanga malaya, they would stone her to death. Kati Mary teyatia na kutia, ekinajja kyonna. Ky'ova olaba, waliwo ebintu ebimu nga tulina obyesonyiwa. Katonda bakuwadde assignment, go and do it. Obirekere Katonda. Bwali buvunaanyizibwa bwa Katonda okwogera ne Yusufu akomewo eri Mary kubanga naye yali adduka okubeera n'omukyala ate nga tabadde naye afuna olubuto Katonda ndi yeekolera omulimu gwe. So nga bwe tumanyi Katonda bw'atandika omulimu agumaliriza. Golokoka, kera ku makya oba emisana, go for what you believe in. Kasita kinaaba nga tekikosa. Nga si kibi maaso ga Mukama, that is sin. Please go for it. God is with you. God is going to be with you. He will protect you. He will empower you. He cannot assign you without empowering you. He will give you the courage. He will give you the wisdom. He will give you the favor. He will give you money, provision, whatever you need for your purpose to be fulfilled on this planet Earth. Trust God. He will provide. Mukama bankumire, mubere bulungi.